kuruno aha ino campaign ate campaign ya kugenda maso kutusa nani obwenje si za gamanti tujja kumumala ho netist gede wansi kubanga ebire tubwenje tubimanyi nadere kimu kubyo ingiri nani ivuga ye motoka oba speed oba wale wo na fumu polisi tukukole ko oba wale wo ekibulamu nga kukozesa nge motoka oba piki kulaba nti polisi traffic polisi ili visible ku nguudo tugende kukiteka mama tutandise ku Masaka road kyetaga agency zona n'abantu babulijjo kyolaba mbabulidde nti tugenda kuteka police numbers emabega ze motoka za taxis ne boda boda so mutuyambe okulaba ki ti tufuna nakibwa baba araba nti waliwo namba ku motoka naye kiba cheki